Oga mzula watu wana kuchana ya mayazula mazuri kusikwesi ya man. Chifa asaliwa, chifa asaliwa. Okay, program zula mazuma wanu kuchani ya fair zula mazuma expressa wetu na tena yedera tupa tu ingideo umaru kakande the unbogable guy the guy that your mama ondia baata tupa tu ingideo na tena na mteso kola owe mongolo kukulava ngatuku kusa barabara kabisa wamutumia mteso kola wade nzeze mzebanyi onge deke ili ya neiba umaru kakande neiba ne mteso kola ye mongolo katia ine mongolo zi mugolo za bakazi alaiza wote twatu ingido so abantu abali German kuluno ntandise ne German abali abangaje na abali German sibatumira ko abantu abali German batumide konyo abantu abali Qatar abantu abali Kuwait abantu abali Jordan abantu abali Abu Dhabi abantu abali Kuwait abali Bahrain abantu abali mu Bungereza America wherever you watch us from anange sinyinji ne so lazima lai wherever you watch us from I love you so much wanu Buganda as you see the environment abata abali mu missinga we are in the rainy season that's why balcony because we are in the rainy season, we are enjoying the environment, we are enjoying the season. Aha, mwabali yewe ruwe yo, mugambe bazadeva, mwe mugamba bantuba, mwe mugambe bantutu, you know, tusige, ebintu bisobola okutambula balwa mbala kabisa. Alumbuye, Uganda wange lumbuye, mtuzindeko nyo. Umbu yompaga, ompaga wenaputa weo sita wangambye ntino wenao wenyini njini wajia kunu anira kolu umbu ye nongamba wanzikiririza mnye so respect umbu ye mkutumide konyo chali wange kwa gala nyo wando wangambye ntino awe mputa weo sita na yungu ganda wangu mpaga na yungu mpagira wala na yungu wanao mantu wala wano tojia kumera otherwise nga wangambye umbu ye mkutumide konyo gai wange we bale kubango chukua saganya baraka bale kudi so we bale kubango wanzikiririza mu we bale kubanga onzikiririza mudala otherwise program eyagwa bangi twaji cuttinga ne bangi ne mujja mu inbox yange ne mungamba chichi program nga to sibudde nga tokozeje because twala bubudde bwali buwanvu nnyo atenga tumanyi mwine bilale byo kola ne tugamba no kati mutinge ko da chikezo ana plus ezalimu ne tugamba tujja kuongereza ko so even today tuzze tumalirize program ya Farida tulabe what went ahead bichi ebyage na maso ne mu meeting eje twalimu balumiriza batya when I came to Farida chisifrida chiche yayogera so let's go we watch the program again I love you so much mbera maruka kande subscribe do everything share the videos as we enjoy the best of the best let's go ewanu nemba tunulira nempulira nenako omanyira chimba tunude nempulira nako nempulira nenako ngenkutte njagala nakaba olwa abaana abali eyo bwera bakwekye okubanga mu abantu abakulu ku myaka gyamu abandi badde banoonya support okusupportinga abaana abali eyo nga mwe muno nga mwe muli mu kwerumaluma olw'okubaloga mwe muli temuswala era mu abantu abali eyo mukwekye bwe bati famire zammwe bwezitibweziri Nema zimadala mwe mwetumulire mwa bakaza babiri n'abasajja. Katukubulire sebo. Omwana oyo kutuuka ku mbeerezo byanfuna. Omwana oyo oyogana mutoa oyo mutoa. Kitafanyiza byo yisikiranga fa bakulu wetu li fa bakulu. Mutoa kweye mbeera jali. Kitafanya tufira mu ngalo. Kyasinzire. Ekitya nyatuuka okufa. Vanyola kya. Nasikiro lyo wewe ngeri gye yalwala bonna n'abalanga. Nitanga kya tabula fira mu ngalo. Fa bakulu ngatako. Kyatuvumanya ku mitima jaffe. Lati basikiro yo mwana okuto alewe. Byanfuna bye tuleteko obuzibu. Kadere kimuntu Nakata kubanga ya ne yakati ayise tumusubira Mukera mutia kwa igamba neri tuye mutakolerera ne mulowozo okuloga munnamwe yafuna byakita febe bitu bwe wache byenfuna bikutusawo nange banyagala afuna omugabo kitange kitange yakala kwa kumyaka jo oyinda yake mekangu ninana mwebi kakati kwa kumyaka jo jo na jonna tafuna nga kumusajja sola kukola oli tata wange nange no kufuna kumugabo gwa tata ogwa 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 ogwa
tegumala na yeba njagala tata wange nange kugwana wange ogwabba wange tata njagala buliyo gwa kitange gwe gubera ogwange iye gwe gubera ogwange kubye wabba wange sawe nanyiza okuvayo ne noba nezi janzi bamukane tata yaa katukoje nyango cha kidogo gwora kisina na kazi tera noba uliriza gwoja uli mwana wa bulenzi gwo mugabo gwa kitawo gwe gugo gwe gugo Nye fraga wala. Nye fraga wala. Nye fraga wala. Nye fraga wala. Kakati. Kumugaba kwa chitangi. Chetusala mna seda kano tuwa gala tukutulomu na mwagutu. Nye songe liyeji. Nye songe ya kulese tukutuwa. Ebwe. Ozeyo mbake nifaida. Nye fraga wala. Nti. Abe chika nga family. Oruva nyuma lukulaba akatame nga Farida aliubi. No muntu go ya tusindika mu. Ama nye mbela yesi ya family ya Farida nga bweli. Wetu tude wetu tinsonga tuzimaliriza na tugamba nti Farida tumusonyiye era tusaba mumusonyiye mumusonyiye za musango ki embeji yatuisanga kitafe bera ki yamaga kulaba ngafunya busika bwa kitafe no kutusiye yego misa yego misa na yego mutuyoni na kubagirene ya bimbo na ndira na bimira mwana na asiba na sana zikuba ke mvugo tetumanyi sente jezika na bulichimu Tumeki akora libyenga yenga bwala. Natekera kenendo limukanda mwenye no mwelezo mtabivu. Atali ngo kati mukisere chikokola. Echituluma. Echibate nyo. Eko kubyatuluma okumala kabanga. Nebo atutu ngo tula byakatambike tutuketukeke yatusiye. Ngajali abona abona. Ngajali abona abona. Ali mumbera. Tusaba ne tusaba mkama atufunane emiyo ne tusaba emiyo emiyami. Nejeka ne tusonyiwa ne tusonyiwa. Era tusaba omwana oyo akomewo. Tulabe mwe mulowoza. Mwemulo wozo kusaba kwa mwe. Kujia kujia kuhunya Farida kwa ya unya. Kujia kukona. Kujia kuona. Mbuzi za. Chigenda muva kukumwe. Mumanyi che mwamu tu sako. Mumanyi che chitekezo mwiko kukuka nosila mwewe. Farida. Mbuzi za. Mwemwe mungu ambanyo tumusonyi. Chigia kumujia kukona kuna kuyabone lewele. Na kukua kuhunya. Businesses zizo nene zifa. Omwana wana agongo wana. Chigia kujia kumulumi kwa ya itamu. Ajia kutelea mtuwa manyati ya mtuka kukwale tuwa manyati manjina feye mbela jia mtu usamu mwema manyati na ya mtu usamu mbela achi ajia kutaito manji fete tu manji mtuwa tu manji kwa mtu chukuru kwa to silikako uliliza ono kwa yoke ya to silikako ebi tibibela mwebi titati okusira nyate kumela mbya blogo fetuwa tu manji itino ya sila na mbiznesi oba mwelewaji wandi agado musila nye mbiznesi kati Chechinde chita kusanja ula mwamu. Gwe siwa mtu wakusira anyamu business. Nati uliriza. Ndoza mungu lida bandanga. Chechinde chita ulo bandanga umutu gama anti ya unya avunze. No gandhi kundi yoyo. Akula business za akula tezita angula. Ochimanyo ulo kwe runga takula ngomu sira anyamu business. Obo mumaze. Wadaba sira anyamu business. Nemu uwo mobili. Abata ina nyochi. Angaba mulamu. Okumona wana siku fa. Okumona unatokuwa kwa nkomerede nga kufa. Niyo kufa kwa nkomerede. Obo wede. Niyo kumona abona. Muka ina kuncha muka mana kuzingu. Katiye Farida muge na muko lirachi. Akomeo. Farida kwa mwamu. Okumonya kwa mwamu wanya. Kwa mwamu vunza. Tuja kweto ndabuli mtu aja kweto ndamuchi ya kola. Kujawo kuona abona kwa ya itamu. Yona mingia kwa Munga ba mwana ba katani. Yelu achita kwa mao mchika. Kwa mao ne mchika na chika chimunye ku. Alimena kumalaro gachita we. Siya ya mzimu. Ya gamba mzimu kwa chita na kumurunga. Kumurunga. Usaka bebi mubiyevi. Akomeo. Akomeo kwa liku kumalaro gachita we. Akomeo. Akomeo. Nepe uzo kucharu zimu uje kwa wezi tiaja kutelewa. Ese chika zimu uje kwa siza achari. Mamuze. Wete ula kwa utama zimandala. Farida. Bionedi wa mkonewa. Bigena kugwao. Bimusonyi. Era bimusonyi byonna biweddewo. Byonna bijja kubwa we. Akomewo. Era buli muntu asonyiwe. Era buli muntu amusonyiwe. Buli mwasonyiwe munne. Buli mwasonyiwe munne. Faida kuwa bino. Era bino kunya kwana wanga kunya ne bino jabadaga ntina. Tagenda kutta bakola. Ajja kutelera paka tuko okudene Uganda. Mazima. Amazima gazi sina banga ku family linge yamu. Faida ajja kukufuza. Bamuzeyi. Bakukola okola se sister wo. Ekintu kifanande kwa kwechito. Nani no wewunyi. Farida saatu wagenda gama tuno abena mumbere yali mwingi bwe. Ngo wagenda ku yabena mumberaje. Emberaje generali netaga yali. Oyizo genda ku muntu bantu banafa banabala kuzina bazibunyo. Oyizo genda ku muntu. Nenga toyagala okukola. Kidala ate yenakola mu kidala.
Gomuzayi wa subi. Wali ogenze mbera ki? Wali ogenze kola mbera ki? Farida kye nali mwagaza kyali kintu kimu. Nga fatumanyi kye doga. Eri wa mureme. Asobola kwa kwa mwaga. A nyabe. Asobola. Asobola kwa. Kuno kwa kwa ya family. Ni mu tabereka mu wacha chai no kufuna. Afuna ku mugabo kwachi. Buli mwafu no mugabo. Wale kene ngene kitwa. Yesoka lwachi. Naimwe banyo muchimanyi muchimanyi tuwa muliba muchimanyi tuwa muliba twagala agendale mwase buloko bawo ano tuwele banogole twagala ko era mwanako mawo anako tumalo tereze nsoka falinda bwe because ebintu bino oli bwa abadde ayogera ngagamba mwaliko mwe wakanyi atoli bwa ayogera ngagamba tuno fe twali twagala jasale mwe mukabe twali twagala ale mwe mumwalogera wo kulemwa bubanga temwali noli Tetuari neye mwanyinafia tugamba agenda kuyi ya magezi. Nebo ni mchikiriza. Ate Fred mwanyinafia. Mwanyi magezi. Mwanyi magezi, magezi chigayi. Ah, ye msajja fatuliwa kazi. Fred mwanyinafia magezi gagendo kwa. Nete msuwara. Kukwanga kumiyakeja mwanyi mchaloreza mkuloga kufuna vitu ya magezi. Ebi ya magezi ya lichita. Hakati kubezu mwanyi. Njoloko hilo waka mwanyi. Mwanyi waka mwanyi. Kati mwanyi chiko mwanyi lukumba. Ntintwara Mwakusonyi wagale. Ne basaba. Era ne bakkiriza. Okomewo bulungi. Ng'oli mulamu. Ensonga tuzitulemu. Ng'abeekika. Buli omu amugabira akake. Mulowooza Farida Musiru. Kubye mwamukola ebyo mulowooza agenda kukera ku makya basonyi. Ayize bwe yali akola nsobi. Tugenda kubeera mu kika tugenda kutula. Tooza ayize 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 agenda kukola nsobi. Tugenda gyalikeeyo. Ati nga famiri. Obulumi bwa famiri. Nga famiri. Okumuwa obusika. Tugenda kukiriziganya ne Farida. Ng'ate ye muto waffe. Fela kulwe fanga ngatuye. Bwe wetunula. Bwe wetunulira ku myaka alamu etaano. Gy'omaze ku nsi kuno. Era muzadde wo gwe bayakola olowooza ogira amagezi agaali gabasobola okwera omusika gwe mu bigambo bye waakwogera wano byonna bukyanga twaze walanyebwa ekigambo ky'omusika ekisaanidde omuntu okwera omusika kati yalina mugaso ky'okubeera ebweru nga nekitawe yali tamujjanja mbuziza because bagamba oguli ewala gukuba omusa gwe omuntu watuuka okunoonya omugga oguli ewala kitegeeza olweyo olulwe oguli obulungibwebina nga ffe famiry gwe ne bwe twaze wano toyina kigambo kyonna kyewaayogeddeko eky'amagezi Kakati kwa kato ya misinzi ndo kuchopo usika. Mwena nebo tuwa wano. Tawali chikamu chuyo ngele chama gesi. Wevulibwe tuina angafe family. Kakati tata. Tusaba. Oka kane. Ebyo usungu. Fenane mwanyi na fe. Mwena bigweo. Tusaba mwela mwumu tufu gogendo kutwali ya Farida. Osaule mwutu sako uwa kwa. Osaule mwutu sako uwa kwa. Kumanga kweka yungirizi wakati wa fene Farida. Kumanga kweka yungirizi wakati wa fene Farida. Niye tusaba okakane obusungu obuse wali kubali. Ate obusungu babuno bagogeze nga tobulina. Kyono obulira Farida ajja kyonna ajja kukikkiriza. Ajja kukikkiriza. Naye kati tubadde tusaba omulamu oguliwo. Buli kimu kyonna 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 ono mwanyi naffe mvumba agenda. Nga bwe tukunnyonnyodde. Mwanyi naffe mvumba agenda jijjako. Nga bwe tukunnyonnyodde. Farida agenda kukira mu mbeera ye. Era agenda kukira nti ajja. Era akyali mulamu. Ebyonna byonna ebyamutuukako. Tujja kwetonda nga atuseeko wanga. Wangu wa mzula mazima. Bano sicha ina chembi malo. Chigambo chande chilichimu jemuli. Mumpuli giza bulungi nyo. Because cha chigambo chande chiseba jemuli. Tukuli ya seko. Mumpuli gaba nyo wanesa. Tukuli ya seko. Buli ya tesa. Kukuloga Farida. Buli ya manye nanga inacha amanyi kuchaloga Farida. Buli ya chatu kwa kufarida. Nga chiva jemuli, mugenda chilo zako, ni familia. Nga katina ya gendo tulonga, hena kutisa nawe, nga kukera kuhu. Oli mtu tisa, tisa, vana. Baba kutumie. Baba kutumie wakari. Ata mugenda chilo zako. Ata kati nawe, nini ya kuso wa familia. Nawe, nawe. Nawe, nawe, ugeleza kuchiva jemuli. Ate, ahulumi, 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 ate, ahulumi,
obuzibu bonno buliwo tutereere bulungi katona bolinga nzira mwe bigambo byange nga maliriza buli echatu ko Farida nga muchitezeza kati echitegeza twali mulamwa go tutte eche twagala kumanya Wengine dochi kuata chigambe Farida. Kaya tangu ulinga yake lugusa tulula, atenga tuagala ku. Atenga yake lugusa tulula chi, gumu wadiyo loga walowoza chi. Mwanamani mtu, mwanamani mtu ula, mwanamani mtu ula kuteso kulo. Ngapo yangu mnyonge songe yaliwo. E kuteso bulungi nyo, bimna ke tuogende, obitegende bulungi. Bugendo mnyonge kwa mugambe, mwanyoko, neba ganda wo. Yeso baogende. Bana la mugambe. Banyoko leba muganda. Tewa kuloga. Tewa kuloga labo tewa ina chibamanyi. Elaba kusaba okomewo lwansonge rwande bande okuluma tewa ina chibamanyi chibamanyi ko chibagala mugambe. Muzimalize mwali muulideko emili mu byawandiki wantino at some natural afa kitala ati kisifu afa sije kuitaaga kisifu kati cha kisera namwe family ekitale cho mukifune ko ekigenda kubera sije twetaga ateche kana chimara wocho na program muzura mazima umaruka kande solo subscribing utaskola ndo nza chanjo get bya bigambo ekitale kumanya badde baba bakora ki echo chili jali badde manyeze mbagambi buriye yatusa ku Farida buriye yatula wanzi na ateza Farida atukeke chizi Chechimu chokna ekigendo kutuka ku mufamire yo na abana bo. Bwoba manyi tuno kumwe mwenda mwenyigira. Ebigambo byange sibyo. Abantu nga mmwe musani do kumanya bichinde mutusa kubanna mwenge bwe baluma. Nawe singa okerako ku machango owunya ojja kimanya tuno okuloga omukazi. Nawe nze samanya nti mwanyina famuloze liwunya. Bwona kerako ku macha. Nawe notali ko kubera nga Farida. Bwe twamanya ko notali ko kuvamo musani nawe ngo owunya. Nga wesi bapanda omukazi. Oje nawo kumanya ati kwesungu tuno kuloga omuntu kibi ajeso maziti ya roje ngirize echo njirubanyi nafe yamanyi bijakula Farida nawo mujja chimanyako chechisera namwe mumanyi wali fenna akinjo nacho nacho chimanyi mujja kwerumiriza Baba Zula amazima wanoku channel ya Fazula Amazima Express luva nyuma ebibe nabibadde mu meeting za mu meeting yabo obiwuli denze baba mpise na lerozeza ntino we bampita na lowoza ntino chichi ebintu bya magezi nyonyo ndala naye ndoza muuli dena mwe nge ebintu byali bya kisiru ndala naye nabagamba okuloga munno kye kintu ekikyasinze okubeera ekibi ekisembayo. Do anything else. Nze abantu bangi banyiza. Nina capability erogo omuntu. Naye sisobola kumalaganyiga bwe nti abantu banyiga ne bantuza ku kisenge. Okitegeera. Naye really gwe no family yo. So oluvannyuma lw'okuwulira ebyo byonna byonna, nakwata information enenjiwa Farida. Naye Farida yali obuuka naye nga mugendo muwula Farida yali obuuka n'ali obuuka naye nga simunenya olw'embeera gye yakola kye gyayitamu era simanyi mwe abatalaba Farida nja kusaba mutesokola oba otekeke eno picture in picture abantu balabe Farida namwe ku luno munneebazeeko at least munamwe ba doubters munneebazeeko at least abantu balabe Farida bwe yali ne bwe mujjanja by'okutuuka namwe munneebazeeko manyi ntino mubusabuusa manyi ntino temunjagala manyiki ne ku luno musiimeko at least mugambe Umaru, you did a great job. Laba Farida bwe yali mu video. I just beg you to take them black and white.
abantu balebe Farida video gi yali munge vidizo nazi sansu sezo nazi komeri ne bwali katinga mujjanjabi olabe abantu bawulire no buuka Farida olubyagambo byayogera then oluvanyuma tukomewo. Kusebo umala. Nalabi baganda bangenga baina bivogira awo binji binji okule ana gampuli la walu entalo ezili awo. Kati mkulu wange simanyi bandoga bakola bichi. Kati bangamba mba simanyi bansonyi ye simanyi mba sonyi wenko mewe Uganda. Nse chitupu chiri ntumala sigenda kudakati Uganda. Duli bandoga ne bankola bibankola kubona abona kona abona abona mwakulaba. Na obulwa dogon numa mwabulaba kati sawe ne ban banga banti nkomewo nga bankole bankola nga ebintu nga bananga obwemage emisigo gibagamba ekisoko omukulu wange bagamba naye agimanyi nti kitapo yali aba mu nsi muno yaleka agisinze mu banka abantu be balaba nga bajja okusolooza emizigo egyo babeera ba banka sinade ekikumi kyenfunako bagisolooza okumala emyaka egyo etaano mirambirira sina kyenfunako yadde kati bannange nze ntandikirewa ogamba nti nsonyi w'abantu ngaapo obuntu obutonotono obwo ne bubaloza ddala n'ologa muganda ogumusiranya okumubeeza ebweru olw'ekibintu emmaali kitamu gy'aba yabukera ku makya n'abalekera basajja bakulu n'abo bakazi bakulu baabo nze ndi muto waabwe nga nneekoleera okulaba nti mbeerawo ndya ku bya kitange si bya ku bya kitange lwaki bulijjo nabo tebakola ne sente ze nabasindikiranga ze bakwatangamu ne badda ku nze ne bantambulirako bandoge. Bwe bagamba nti nno simanyi nagenda nga simanyi nga nange endoga mikwano gyange eno. Ze mba ntambulira bizinensi zange. Sirina budde butambulira bantu nti ndoga gundi. Kati abantu ngaabo nze ntandikirewa. Ne baba bakoze bakyo baki nze siri wini kudda Uganda. Sikulimba. Era nze bumala nkugamba ekintu kino bagambe. Bo bwe baakola byonna oba baabikola nze sigenda kudda Uganda kati oba nnejjanjabye nnejjanjabye ne mpona gwe kennyini okimanyi bulungi nti mwankwatako nenzijanjaba ŋŋenda ntereera kati ate mbunzire Uganda kw'ebyo ensonga zaabo oyo mukulu wange musajja mukulu wuyo kati oddira otya oddire ku muto odde mu kumulogo olw'ebintu ebyakitamu oba ofunira mugwa. Kati obo buzigwe baliko gye baliko emizigo gye baliko giweza sente mmeka sise sente nyingi nnyo giri awo ku bintu ebirala ebisigalidde buli omu atunuulidde egyo emizigo balinda ebbanka olina emala osoloozaamu sente zaabwe nga buli omu atwalasa emizigo gy'omizigo gy'ayagala ebintu by'empisa bingi nze bwe mbinnyonnyola buliwo ebintu byensirikidde ebimu ku mutima gwange nze era kyenjagala kati kubanga ntereera bulungi nziremu ntandika okukola emirimu gyange nga bwe nagikolanga naye sigenda kudda Uganda ssaawa eno sigenda kubalimba nze nabasonyiwa be bamanyi kye baagala okukola oba baabikola oba tebaabikola be baakola byonna be bamanyi senkubuulidde bo bwe babeerawo nga baddamu by'okulogaŋŋana kuloga kuloga gundi nze najjanjabwa ate singa nalinawakuba baddiza nandibaddiza ne bitawaanyabbo n'ensogo ogwo omutima siguyina nabeera n'abantu nga bazaalibwa nabo nga naye tomanyi kye bakulowooleza nze saamanya nti ebintu bya kitange byenkuuma nga bwe yaŋŋamba nti bigenda kunzaalira emirerembe gino gye ndiko nali manyi nti kye ndiko ndi ku mulamwa era bwe nali nva e Uganda ssaakirowoozaako nti ekyo kigenda kuntuukako nga bwe bagamba nti nabunnaku n'amagezi agagenda agaddayo nze saabimanyi ebyo ate kati nemuntu wetubeere nebyo waliwo n'ebintu by'otadda kulowooza nti ate ndoge gundi ndoge kino omuntu oba otambulira bizinensi z'okutambula so si kuddamu nti ate ndoge gundi kino na kino nze munnaawe bagambe nze siri weni kudda Uganda ate kati be bamanyi bakole be bakola si be bamanyi munnange ebizibu byantuukako bingi ebimu nga biswaza ebimu bulwadde obwannumanga ebintu ebyankozesanga biki byonna byonna byantuukako kati munsijanjabi ate mpuntereddemu ate kati baŋŋamba nkomewo simanyi batandise baaba okwenenengana nga ebo gundi yeyaluganga ono yeyaluganga ono yeyakola biki lwaki wali tebabyogera luli lwaki okugenda okundoga lwaki tebasooka kuŋŋamba nti munaye tugenda kukola kino ne kino oba ekigenda okussa bwekiti newekiti bintu byakitaffe
Nti bituwa utabikuwa utabituwa tugenda kukule chintu wechini wechini utamulaga tuwasa kumuno chintu ngecho. Hmm? Kana abantu mubere mubere mwabala nabalala wabalina balinga fenga tosobola kugina bintu nge. Tumukula nga chintu muganda wa mwagumanza alibwa mama mune tato mune mukule chintu wechiti uwe bintu obuntu. Kitogezo soa nukusadako omwana okulwa emmaali ebintu eby'okunsi kuno. Hmm? Bantu bakulu baabo bagende bakole balabira abaana baabwe. Ebyakitapi era bagenda kubitunda bigwewo nga tebikuliziza n'abaana baabwe kubongerayo. Bye byange munnange nsewuma nkubuulire sirigenda kudda kati Uganda. Madala guno siranya munno. Okumutu usaku seri okutu uko kuhunya. Nentu uko kusuzi webweru. Ngawa nsuza busuza. Omutu ya ina business na ngenga ankola. Zona nezisira na nezigwao. Umaluwa bila babi mbela jena itamu. Okutu uko kunzi janja bana okutu uka kono wendi. Wemfana na buwendi. Naluwi vince gula ba. Seta gana kwe kubila kalangu kumbela jena limu. Ngabuli omwa andaba. Emili munejigwao. Nentuko okusuzibwa omusajja gwe naina nandekawo omwana wange byonna nentuko okusirana mu nsi muno mwammwe baganda bange betwazaalibwa olumu. Mwemba mwagala omuntu akola atya? Kati ntereddemuko kati mpunyemu kulungu banguba. Nze gw'olaba nentuuka n'okuba nga mbeera mu kifo kimu wenzijanjabirwa. Nentuuka n'okuba nga mpunya. Omugongo ne kuba kukata mvundeko saidi emu omugongo. Sechu saseko la chiru umbe, besimanje wava. Mwumumba mwagala omuntu ddala msimu na abeirati. Kati nzija njabidua kumpunyemu kulungu banguba. Ate mungo zambu kwa mawoyo utimanyo tugabide bintu ya tata wafi. Kati yoro nkomeo kuchi. Mwumu anzi janjaba kumkwene mbeda kati jenda bikamuko. Si mwe mwanzi janjaba. Mwe mudiyo kati mwini mungkaya naza mwe duwa bintu. Mwe basaji abakulu na wakaza abakulu abata suwala chichi. Ame naba mwe pomizadi babala batu yanga mudiyo mungkaya nila bintu ya pachitamu. Boba na akaya nilachi. Chiche mwine vya mwe vagendo kaya nila. Baba na waba kope mwe. Na waba kutuko kula batandiko kaya nila bintu nga manumana mwe mudiyo abwe mkola. Nse kati omusajja gwe naina si kyaina emili mugenda kuddamu buzi kupanga buto ndi ku mawanga siinayo taata siinayo maama ndi eno ndi bwe ntyo ntyo n'okufunako kati w'embeera kujjanjabibwa kwe nnafuna wandibadde essaawa eno waliwo omuntu akyansuza twandibadde omuntu n'ansuza n'omu singa sikufuna muntu kunzijanjaba kwenobeera nga mutambulira mu kuloganŋŋana mwandi ngambye nti kinobo kino kijja kussa. Nina wange naina obuzibu bwange kitange yaleka nami dento tukolanga bwe kine bwe kiti. Ate nga na buli wengwawo bwe nti nemba njagala okugezaako okujja okubibawa. Buli wengwawo muzimu gwa kitange gunzijira nti nasanfaliida tokolanga bwe kiti fitaliida tokolanga bwe kiti. Musajja kyeyannamira. Naye kati mwene muddawo naye kyewali kisinga kunnuma ate gwe baaba waffe yandibadde nti gwe otubudaabuda otukumaakuma otugamba nti kyemukola kino temukola kino gwe okulemberamu okugenda ku basawo okuloga nze. Nze yakusindikiranga ne ssente nti baba munnaye muto wange nsindikira ssente bwe ziti nna obuzibu bwe buti ne nzisindika naye nga simanyi nti nsindika zaakundoga. Bannanga abantu mulisiimako ddi kiki essaabawa kiki essaakola? Mwene mbeera nga kuloganŋŋana. Embeera gye mbaddemu eno mbi nnyo. Era abantu babeera eno beesiimisa abantu nti gundi alibweru. Naye ng'abantu abamu tufuna ebizibu eno n'obeera mu mbeera nga teri n'asobola kuyamba. Ne gye wandiddukidde ewammwe niyo bizibu bye biri ate be bakwagaliza entaana. Kati nze nkole ntya? Mba mwagala nkole ntya? Mbonyeebonye. Nze gwe mulaba. Mbonebonedde Canada eno. Mbonebonedde ku mawanga nze gwe mulaba. Nga siina ayamba. Siina akola ki era kujjanjaba kuno kati kwe kufuna n'omuntu asobola okumpa ku lwendo lw'otuzzi. Emirimu gyange ne giddamu okugezeeko okuddamu okutambula obuto. Naye ng'okubonaabona kw'embonyeebonye mu kumanya.
mwene mubera onga ku katiba nangi wachikole denze muganda wu olwo muntu omulala olwo ebintu obuntu sibona empuliranga sigenda kuddeyo kati nsera umalo nkubulire bayombe balwane bakole batebe bekole ebyabo obusolosolo bwabwenze bebamanyi sigenda kuddeyo Uganda sawa eno kati nkomyo nkomyo nkoleki nkimeru mberu lala lunanzita ha? Nisa nukua ulumbe nabana narweyo nga simanyi. Kupu wali okutuke nomba nakabela yuka tono ulumbe nerungu. Atakatibuwe nko maatela nenchi maulumbo ululala. Inanga nsile yunga lunzita. Nihense mbabu ulila na janja bidu hatu mna ya geza kwa kwa galo kubiza ya manyi. Saa gadense bako la mna ibichambi mwankola. Kati nisi simanyi na kumanya. Mbaganda mangabala laba wala. Mwina basajaba mwa. Lwaki tembera n'abasajja bammwe ne babakolera ebirungi bye mwagala n'abaana bammwe batuuke babeere nga balwanira ebyo bye mukoze mmwe ne babba bammwe. Kati gwe mukulu waffe gwe wandibadde nga kitaffe wadde nze nasika naye nange obusika sinze nabwesabira n'eddaame teryakolebwa nga wendi natuuka butuuse nga eddaame lisomanzi kye mugamba nti nagamba taata nti nteeka mu ddaame eddaame teryakolebwa nga wendi natuuka butuuse eyo ngedame lisomansi. Lwaki teyateeka mumu. Era kyobola bango muzadde amanya nti ono omwana bwati ne bwati ajja kuba n'omutima bwe guti n'amutamusa mu ddaame lye. Kati gwe mugwakulembera okuluga batuufu. Bwandibadde mu ddaame obuvunaanyizibwa ki bwewandiyoleseza. Nse ebintu bye mungira bibyeeyo temundabangako nti nze nina kye ntunze buli kimu mukimanyi buli kimu muzeeyi kyaleka mukimanyi temundabangako nti nina kye nnali nkoze eki ntunze mubiraba weebiri egyo emizigo nabagambye dda gisoloozebwa bbanka era abajja ne bakimawo ssente basima ssente za bbanka muzeeyi yaleka akozikoze eki azisinze mu bbanka byonna nze nabimanya kati bali basolooza ssente za emyaka etaano bwe ginaggwayo nga nyumba zidda mikono gyaffe era gijja kuba giyamba mmwe n'oliba toliiwo oba gundi oba ani oba nga toliiwo giriyamba abaana bo nze siina kye mbyagaza siina kye njagala yadde n'eki n'ekimu kazibe ziri ennyumba endala eziri eri zonna siina kye njagalako yadde buli kimu mukimanyi singa mwali mulabyeko nti nina kye nnali nsize n'entunda mwandigambye nti kaleko nenze mbabuulira mukomye ebyo ebyokulogaŋŋana gundi kuloga gundi kuloga gundi nze mbabuulira ebintu by'okuloga ebyo bibi nnyo kati nze mwankomyayo katanfe ne ntuuka ku sseeri tandika okuwunya omukazi bwe ntuukira okuwunya n'aba buli lunaku naye nga mpunya ekibundu sikimanyi nakimanya nvaamu olusi olutategeerekeka omutwe ne gumalala lumiddwako ku mutwe singa omanya omutwe nga gukuluma n'omira pana n'omira makerenda gonna agawonya obulumi nga tosobola kukakkanya mutwe guli ekintu nekikozesa buli kiro ng'omusajja ng'olina omusajja mu buliri naye nga tomanyi kikikozesa bakusindikira ebijiini by'otategeera mu nsimu ebintu ebyo nga byebindeetera n'okuwunya buli ekijja nekinkozesa ekiro kimpiira mu kivundu kati muba mwagala nkole ntya nze nejjanja byenze nga nze era singa siumalu simanyi sinti sisimanyi ne gye nandibaddi kati ate mwagala kuddaawo nti ate mbukomawo kati bwe nkomawo n'enkima olumba olulala nkole ntya ng'era nzira mu kuwoloma bane mubeere emu muli bantu bakulu mubeere mulowooze ng'abantu abakulu ate era mutegeere ekyokukola kubanga nze munnange mbadde simanyi nti kiri kino nali simanyi nti kirintuuka nako nali sikisuubira nakisuubira n'emikwano gyange abamwe bategeera nti baganda bange bebaadde babinkola beewuunya ensi beewuunya kati nga nze embeera nga ŋŋamba nti nina baganda bange gye bali e Kampala nti e Uganda ninayo baganda bange nsobola okiddaawo n'enkiddamu n'enkyogera mu bantu mwe abaali banjagaliza entaana huyo mpuliddemu erumaluma nti gundi gwe yaloga ate oli agamba mbisimanyi tetwabikola fenna mwoba mwabikola bameka oba bameka oba muli bameka mmwe mumanyi
Nense mbabuli te, abana batabali ya wabana bamwe. Bagenda kula bali mbalooza ki. Nti tata yakola kino senga, mama yakola kino mama wa formula. Bana mubere mu, ebintu byensi tebikwemazanga mukola munno kintu bwe kityo. Ekituuka n'okumagaza omujambula mu bwensi eno. Nsewe nagira mwe mwanda nali bubi nnyo. Nenga nsobologa mu muntu nti siri Uganda ndi Canada. Kumbera gye nalimu. Ng'ebintu ebinzisa. Siryangako yadde n'ekikumi n'ekimu. Ne munnemesa emirimu gyange gye nali nkola. Ne munnemesa obulamu bwange omusajja gwe nali nfunye omusajja yali agendabirira omusajja yali anjagala ne munnemesa. Nga musajja kyasobola okugumiikiriza omukazi awunya. Musajja kyasobola okubeera mu nnyumba. Ng'ekibundu kiri mu nnyumba naye nga tekimanyikiddwa na gye kiva. Bannange. Nse nkubuulire Umar sigenda kudda Uganda ssaawa eno. Simanyi na kyenyinza kukugamba. Kubanga ebyantuukako byonna mubimanyi. Ekituufu kiri nti. Basooke beetereeze. Panze mpulira ntya n'obukuddo babeeramu. Beetereeze ebya ddala. Byebyo ebyange. Okay, so that's how it was. I don't know what there's no wires just for our signals. There's no cause to cause support tapping our cameras, so you know they can run. But that's what I saw the balagako. Anyway, as we won the show, those are just our wires that we use to tap the cameras. If you might get to cause it, we use to tap whatever. And my wire was very new. Wire from number until Umar Kakane got him wire, no? These are one of the machines with the two tapping. And I'm going to go to machines and I'm going to. So that's how the show was. Program got away at time. So I'm going to make a show until one year Farid. I'm going to go to Kenya. I'm going to go to abafamire zamwe abagalwa bamwe bebali mukulwana mu okulaba ngate mugwa. So esente etononyeze mubawa ate ze sente zebali mukozesa ate okubalwanyisa. Sigamba bonna, that those good friends, that those good neighbors, that those good family members, that those good husbands and wives, there are many good people abakoledde abantu ebirungi. Neither those little ones abatono nnyo abali ate mukwonoona ekintu kino kababeere wano ku butaka. Abantu benyinyinyi bokola nabo mukatale botuna nabe nyanya, abantu benyinyinyi bovuga nabo boda, abantu benyinyinyi bolima nabo munimiro. They are the same people abali mukuru anisate indirectly. So mbade umaruka kanda tune mtasikola there kwa tubade na ye era bwetu tukukusiza. Subscribe, sharing a video, let's do everything in family gege. So we meet next time. Before I go, abantu bani mbade mumbuza kwa tu ya showa deal. Kintu kya Shua did it was so complicated. So complicated because mwalimu okuwayiriza kunyinza nabagamba ensonga zange sizipapira. Nagenda okulaba nga mulimu okuwayiriza kungi nnyo. Nengamba ensonga zino bifunga sinnasuwaza muntu, bifunga sinnayo noona linnya lya muntu, bifunga sinnakola kino, nengamba let me stay. Because njagala mubeere bagumiikiriza ensonga za Shua did, mujja tuuka ku ntobo yaazo. Naye mwalimu okuwayiriza kungi, mwalimu obulimba bungi, ate ze nagamba sikola kukuwayiriza, sijeteka. Sipanga bintu, I do exactly what is supposed to be done. So tubere bagumiikiriza tufune ensongezo mu bulambulukufu bwazo. So until next time, I sign out and I say may God bless you. Bye bye.